Okay, bwabanga babu yeganye thamansa mu maaso ga age dalosuubira babu nsonga ki eyamuviirako okwenda. Kubanga nga yeebatenga agamba nti ensonga gy'asinga okwemulugunya ku age nsonga yakuba nti age tazaala era awagira mwannyina abeere ng'afuna omukyala owookubiri. Kyokka nga ye babu talaga nti ayina ensonga yonna eyamuwaliriza okukwana ani okukwana omukyala owookubiri, alaga nti abadde kamfatewone mukyala we, alaga nti ayagala mukyala we. Kakati wenjagala okubuuliza, olowooza babu kiki kye yasinziirako okubeera nti anaawuza akwane omukyala omulala atuuke n'okumujja ku social media? Waba oba otunuulira amaka ga babu, maka agabaddemu eddembe, maka agabaddemu okuteesa, maka agabaddemu okweyagala, essaawa ya leero amaka gatabanguse. Era essaawa eno babu asaba age amuyambe amuweeyo second chance agenda kutereeza ensobi ezeziganye. Ddala bw'abanga babu akimanyi nti teyayenda, nti tayina mukyala wakubiri, lwaki asaba age amuwe second chance asobole okumuwuliriza, basobole okutuula ku mmeeza, basobole okukkaanya? Era ddala nsonga ki gy'agenda okuwa ddala age singa age amanyi ekituufu nti babu ayagala muganda we, egenda okumusinzizaako okuba nti ayenda? Ebiseera ebisinga abasajja benda naye nga tebalowoozezza. Mu butuufu nga ffe abakyala tetuganye nti naffe tubeerako n'ensobi zaffe ze tukola nga tezituukanye eziyinza okuwaliriza abasajja okwenda. Naye ate bw'oba otunuulira age ng'oggyeeko eky'omwana, mu butuufu buli kimu abadde akifunye. Ate age si yaludde nnyo nti oba omulaba mukulu nti oba akuliridde oba atuuse n'okumera envi oba akaddiye okubeera nti takola ki, nti tazaala. Bino byonna babikola ddala ekiseera bwe kinaatuuka nga babu yennyini nga yatazaala, nga ne bw'aba afunye mukyala waakubiri ne bw'aba afunye waakusatu nga yatazaala. Ebiseera ebisinga nti abasajja bwe babeera mu maka n'abakyala balowooza nnyo nti abakyala ffe tutazaala, naye nga nabo tebamaze kugenda kebeza amagi gaabwe kumanya bali batya basobola okuzaala oba tebasobola kuzaala. Wabula ekintu ne bakissa ku bakyala, omukyala tazaala n'akola buli kimu kyonna ekitasaanye. Kyokka ate oluvannyuma lwa byonna agenda okufundikira ng'oba n'ekisobyo kiri ku ye. Babu nga babu ye asaba ekisonyiwo, naye ddala ogamba thamansa age awe babu second chance nga bw'agisabye? Era ddala babu anaakola atya okumatiza age nti ddala omukyala ono thamansa tamwagala ye nga thamansa yennyini? Thamansa ali wiringi okubeera mu maaso ga age nga mujjawe, oba thamansa atandise okusikamu? Kuba bw'oba olaba enjogera ya thamansa ono, nze ku lwange ndaba nga thamansa atandise okusikamu, thamansa atandise okukkakkana. Wabula ayagala kulaga babu nti si kirungi kugenda ng'okwanakwana oba olimbalimba, kuba thamansa w'atuuse alabika nga tagendagenda mu maaso na mukwano gwa babu, kuba ayina engamba gy'agambyemu mulamu we n'amugamba nti ebintu tubikwate mpola, ebintu tetubipapira, which means nti thamansa agenda kucunyani agenda kucunya babu amumalemu okukwanakwana. Naye ate thamansa gye bigenda okuendingira apo tagenda kwagala babu, agenda kuzanya babu emu ku bbiri, babu atuuke okubeera nti yejjusa olunaku olwamulekesaawo omukyala we akwana omukyala owookubiri, ate era naye yennyini oboolyawo afundikire nga takoze ki, nga tamwagale. Akageri babu ke yagamba nti ye teyeetaaga thamansa, basigale nga mulamu na mulamu ye thamansa kyamuyingira. Era essaawa ya leero bino byonna bate nga byalwana, bino byonna bate nga byafuba, bino byonna bate nga byatyoboola age ng'alagira ddala nti age talina mugaso, agenda keera ku makya ate abyejjuse mu maaso ga age. Kubanza nno mu kulaba kwange ndaba nga thamansa nga thamansa alabika nga omuliro gwakendeera, gwe ku lulwo oyinza kukiraba otya? Era ddala senga gwe abadde basaba second chance nga babu bw'agisaba age, osobola okugimuwa, osobola omuwuliriza, osobola okukakana? Kuba essaawa eno mu butuufu age ali mu maziga, age teyeetegeera, age awulira babu amutamye, awulira babu takyamwagala, naye babu agamba agenda kwetereza. Osuubira babu agenda kwetereza atya? Agenda kwetereza
nga atasamaza agenda kwetereza nga tadda mukuva waka agenda kwetereza munetereza ki eneretera agi okuddamu okumukkiririza nga bwabadde amukkiririza naye nga bino byonna mu butufu abasajja kubasinga omusajja asobola okubeera n'omukazi omukazi amukolera buli kimu omukazi amuwa buli kimu omukazi amwagala omukazi amulagalaavu omukazi amuwa respekti nga kwegamba omukazi ye muntu gw'osobola okulaga mu banno mu butufu ne bagamba nti aaa gundi oyina omukazi naye omusajja n'amulekawo n'agenda n'anaawuuza omukazi asobola omumalako emirembe omukazi omuyombi omukazi kwegamba nga yenna ali awo ate n'atuuka ekiseera n'akyuka n'akomawo ng'agamba nti munnange ate nasobya ate nakola bwati ddala njagala okubuuza abasajja kiki ekibanaawuuza ne baleka bakyala baabwe oboolyawo ne bagenda ate ne banaawuuza abalala tugambe nti muze gwa bwenzi bwenzi tugambe nti basajja tebamatira nga nkola yaabwe tugambe nti baagala kusajjalaata nga bwe baabagamba nti munnange omusajja olina okusajjalaata olina okwendako olyoka omanye nti oli musajja ddala abasajja banoonya kyebiseera bisinga babuuza nti abakazi twagala ki naye osobola n'okubuuza nti abasajja baagala ki maama nga maama mubutufu agumiza agi era namugamba nti embeera gy'olimu n'akadde kolimu konna nkamanyi era nkategeera naye kyenkusaba nti guma nsuubira nti agi abadde aweddemu amaanyi abadde aweddemu esuubi era abadde atuuse ku ekisitenti egenda okuta obufumbo ye ku lulwe agamba nti tamaasa yamugumiza naye zeno ngamba nti katonda bw'abanga nasalawo era ekintu tekiba wadde nga ne Samantha amugumiza Samantha n'amukwatirako naye ffenna tumanyi nti Samantha we yasitukira okuva mu kkoteji okujja mu maka ga Agi waaliwo ensonga gye yali ayagala okugusa lwakuba oluvannyuma lw'okutuuka mu maka gano nsuubira nti alina embeera gy'alabyewo n'atandika okwekuba mu mutima n'atandika okulowolereza n'alowooza nga waakiri alina kuddayo kwogenda mu maaso n'emisomo gye ate ebya babu asooka abeere ng'akola kingabireka naye kyasinga okwagala kwe kuleka ng'amaze okukakasa babu nti tazanyirazanyiranga ku baana b'abandi tamalangamu baana b'abandi kitiibwa nze nno ndaba nga Samantha ayinza okuendingapu nga ayo boogedde amazima n'atuuka ekiseera n'ata babu ate era ne Agi ng'atadde babu bafundikire nga bamusomesezza nti si kirungi kugenda ng'okwanakwana buli bw'okola ki buli bw'osanze byonna tugenda kuba tubiraba mu maaso eyo naye nga nkwebaza ng'omulabi wange akyekumidde ku Museveni wa Nyana Ayugi Media era nebaliza ddala ggwe ya subscribing, liking na commenting nkugamba nti gwe asinga okuba mu kintu kino era nesaba Mukama takumira mpeera akunkuumire akuwa ebirungi by'osinga okwagala abeera bulungi.